Nsonyiwa Ffaaza Nnakemeddwa Nneegomba omulala. Nsonyiwa kitange era nzireyo mu kkubo eddungamu. Derek, do you know that song? Tuwe. Omatandika beat yawo. Nsonyiwa Ffaaza Nnakemeddwa Nneegomba omulala. Nsonyiwa kitange era nzireyo mu kkubo eddungamu. Nnakemeddwa Nneegomba omulala. Nsaba kitange era nzireyo mu kkubo eddungamu. Ffaaza munnange nzize nsobeddwa neegombye omuntu. Nalowooza byali byakusa ng'omusajja neesibako. Nali muganye olw'okuba nti egokyala ongo. Kitange taata mbimu sitaani nsabira nzambe. Tenga oluusi nneegumbira omulabe era mwenyeza. Sezange taata wange Nsonyiwa Ffaaza Nnakemeddwa Nneegomba omulala. Nsonyiwa kitange era nzireyo mu kkubo eddungamu. Nsonyiwa Ffaaza Nnakemeddwa omulala. Nsaba kitange era nzireyo mu kkubo eddungamu. Nzireyo mu kkubo ki? Eddungamu. Ove mu kkubo ebbi. Amiina. Another clap to my God who saves us, who forgives even our sins. Amen. And he has told them, mind about your names being written in the book of life in heaven. Amen. So you need to behave well. Turn away from wickedness, turn away from evil, like stealing, like abusing, like backbiting. Stay straight in the line, in the way to heaven. Amen. We have already talked about coupling, and now that is history. No more coupling. Amen. Stop rumor mongering, mudslinging others. And this goes to the girls. Instead of reading, you are rumor mongering. Did you see the other teacher? Did you see the other boy? You know? So what? Shut up and read your books.